Hello, hi. My name is Ambeti Nachiwala, aka Nature. I'm a video vixen, Ugandan video vixens. I've featured in videos like Tevunya, Fake for My Car, featuring Sheebah, Nai Gaga, the most trending one by Koh-San, A Man by Gulned, Bomboclaat, and other manies. Hello, my name is Shan. Been a video vixen. Yeah, I've been to a couple of videos. I was in The Good to Jar by Catherine Kusasila, Nebojoga, The Kingdoms, Zizabafana, and many more. Yeah, I can't mention all of them, but yeah, been in a couple of songs. Hi, my name is Wera. I'm a video model. I've been in very many videos like Hana by Palaso, Palav by Wizo and King Saha, Bichuka by Kenzo, Ed Kenzo, and others. There are more. It depends on which artists, like chi depending on kumuyimbi chi gw'okoze naye oba wakwataganye naye mu ngeri ki. Site ezimu togenda kubukira muyimbi nga si ye yakuyise. Director yakuyise oba muti yena yakuyise ne wabanze nga I have a video shooting a director oba muyimbi angambye nfunira omuwala. I want you and another girl. Inza akulese, I'm the one concerned for your payments. Naye we like tufuna challenge yintu abamu bamalo tukozesa like after the video shoot they are like we shall send you the money. They don't. You keep on calling, you call the like nebatandika kubuzabuza. Such things happen. Yeah, that shit really happens. Some heartless, I'll call them heartless, some heartless video directors exploit the girls. They call you come work. After that, they're like, I don't have the money. And yeah, and in most cases, ababata sasula, they overwork those girls. Nakugamba, do this, katichuk, akati do this. Nenga, in their hearts, they know they're not gonna pay you. So yeah, they exploit the victims. It happens, and it's very, very common. There are some of the directors. There's several of mentioning their names, but it's very common, by the way. Nga okola nakuita like somewhere mu kwagala ku set, no genda, no lunch, no breakfast. Nga weyambaza buli kimu nga gwakyetaddemu. At the end of the shoot, nga mumaze buli kimu, n'omuyimbi agenze, nakugamba, Wera, I'll call you, I'll send you money. Nekitatuuka okubeera wakigamba. Just know that you won't receive that money. Abamu. Yeah, so kati it's very common, it happens, and really, chitu affectinze nnyo ffe nga ba models. Abaana abamu nekibaleetera n'okubivaamu, bingi nnyo, kiri so common mu industry eno gye tulimu. Ate nga kitukosezza nnyo. Ku set kubaako abantu bangi. Like otuuka ku video shoot abawerekedde omuyimbi bangi abajjidde ku saidi y'aba director bangi kale kwegamba tekigwa ku saidi ya muyimbi yekka though bo abaana abali ebeeru bakitwalira mu bayimbi nti abo ba vixens abayimbi babakozesa sort of naye nga si bwe kiri omuyimbi agenda okukozesa oba oyagala cause tugeze aba ku seti Girls, some girls share numbers whereby oyinza ogisharinga ng'omanyi akuwa bizinensi nti oba gyaba n'omulimu akukubire naye nga oyo ye alina intentions z'endala. Some of the models oli asobola okujja nga artist n'amugamba, I want you to be in my video but oyina ky'osooka okumpa osooka obeeremu nnyo obeere mu vidiyo yange na artist oba director n'akozesa modo nga tamusasudde
tafunyemu yenga modo wabula tena wayochi omubiri gwe so kati ebye that thing chituka wongo omuntu abana abasinga abdala abawala babela so desperate okulaba nti balabikako ku TV babelako ne ba artists abanene babela ebyo byonna okwekubyako n'omuyimbi ebifaananyi n'akomekerera nga awaddeyo atunze omubiri gwe naye nga talina ate kyafunyemu ate at the end of it n'afunamu ebirwadde it depends kidependinga okoze okoledde mu kifo ki tuyina ba main vaccines ne tuba ne ba extra vaccines ba main kisinzira kabuli omu aba ne prices ze kati bwoba for the part of models ababeera mu agents simanyi bwe bakikola prices zaabwe naye kati bwoba just a vaccine nga tolina agency gy'olimu kati tugeze nga nze siri mu agency yonna director yinza okukubira oba nga afunye enamba yo nakuwhatsapp nga etolimu you are a good vaccine how much like how much do you your rates do you rate nomugamba main oba extra nakugamba nti main nomugamba main ojja kumpaayo 5,000 abamu natandika obagaini nga nina west oba akugambye 25 nomugamba siita sijja kusobola kola yongerako kale tukolere ku asatu you get wemuba mukiriziganyiza n'okola tugeza oba extra nomugamba extra ojja kumpaayo 15 kwe ngamba deni namunana nomugamba siita so kati buli omu abeera ne prizes ze zakolerako kisinzira we levelings otya we brandings otya video vixen asinga ofuna like afuna sente enyingi ennyo zikoma 200 naye nga abasinga ezisinga bamodels ezisinga zebakolerera 5, 15 oyo no nga munene nga alabikako nga she's beautiful brown tall she knows what she does oya gobatera okusasula ku sete nyingi but the extras bana abalala nga nawataba extra naye nga endabika ye sinungi ekinene nyo bamuwa 5,000 abamu babawa n'ebiri abamu omutwalo n'obutabawa so seriously bituka webe bendini naye nga enyingi ennyo ekkomo lya wanuwanu nga wemmanyi 2,000 last on average 300, 200 yeah something like that I think ekyo kyandize baleete like kyetaagisa in fact kyetaagisa bwetuba nga ffe tweyambaza nga batusasulira for that wembeera nga ngenda kukola vidiyo y'omuntu at least batuyambeko ku kimu either ku nviiri oba okutwambaza so kati aga amateeka tugeetaaga ya kiba kisingako ne gabeerawo okwewala obutategeeragananya kuba wabeerawo ba directors nga ayagala abadde ayagala olugoye nga lulimu ebimulimuli njagala dress njagala oyambale bwe batikwegala nakuwa example yaba models abanene abatali mu Uganda nakugamba kati njagala oyambale nga Rihanna wano weyayambala of which ngezo sente tozirina esobola ogula olwo olugoye ye nga director lwayagala so kati kibeera kisingako eteeka libeewo batuyambeko okuteekawo ago amateeka tusobole okuyambagana okugyayo at waffe nga ali perfect